Bamita Sharif Maganda Mutoa Juma Maganda Yabuzibwao ngenaku z'omwezi abiri mu nnyo ogwokutaano mwaka guno twali ku mulimu awo yali akolera ne wavaayo abasajja abajja muleya kangulumira mu disitulikiti y'e Kayunga abasajja abajja muleya ne bamutwala ku drone bamutwala nga abasaaga banga abanyumyamu awo olwatuka ku drone ne bamusindisaamu force ne bamutuusa paka police station yawo nasemba okuddamu okugoberera drone eyo nasemba kulaba nga ndaba bamutwala bamukuba ebyaddirira twagendako ku polisi olwasooka abaatugoba bugobi okutuusa bwe twaddayo nga wayise ndowooza olunaku lulamba naye nga tuliko bangi bangiko osi CID najjayo ekitabo n'atugamba omuntu wammwe abaamutwala baali bava Mbuya ku Semwayi era information yokka Ssebo gye yatuwa n'atugamba ebisigadde temutubuuza ffe naye abasajja obulumi bwe bateeka ku bantu wallahi simanyi oba bo ddala balina omusaayi oba bo balina abazadde bakwata omusajja abasajja twali twakafiirwa maama mwaka gumu n'ekitundu ne bajjawo ate omusajja abadde ayimiridde ng'empagi yaffe ffenna ne bamutwala mu mbeera bwetyo taata n'essaawa eno takyategeera bulungi leero wategeera enkya taliiko musajja wattu asiiba yeggalidde mu nju naye nga n'okumuggula mugenda kumenya bumenya kinyolo oba oluusi kusindika luggi na foosi mu muggule kitegeeza waba yeggalidde ng'ategeera munaagenda omuyita nga takyategeera simanyi oba ddala abantu bano bali bantu bannaffe kuba mu butuufu ne woba na mutima gwa nsolo ki wallahi ekituuka ku zadde ly'omuntu at least kwekubaako mu mutima baaleka abaana baalesa omusajja abaana abato abasoma era ndowooza nze ayimirirawo ng'okubawaako ku kyokulya naye nga nange nkijja muka bizinesi keyaleka so ate bizinesi gyaleka nze nali simanyi gyerwaninga era nange buli kyenzezaamu ntwalako abaana kulya we balya kati eweddeho simanyi ebiseera ebiddako banaba balyaki simanyi naye tetulina kyakkola tugume bugumi tulina kwekunga kuba omuwandiisi omu yagamba freedom comes to those who fight and not to those who cry because the more you cry the more your people continue to die so we have to rise and defend our rights kulwa katonda n'ensi yange Sharif Maganda Zakaria.